Director w'ekikula ky'abantu mu kitongole kya KCC olwaleera alambudde ku basuubuzi mu lufula ya Katida okulaba embeera gye balimu n'okusoomoozebwa kwe basanga. Director n'abadde yakamala ssabbiiti emu mu yafeesi ng'alambudde ebitongole eby'enjawulo omubadde abasala ebisolo, abafumba emmere, abatema ennyama n'abalala ng'olumaliriza n'asisinkana abakulembeze mu katale kano omubadde abasuubuzi ssaako aba KCCA. Abasuubuzi basinzidde wano lwe balajanira director ono okubatuusiza eddoboozi lyabwe eribe kikwatako olw'embeera gye bayisibwamu nga balinga abatali bannayuganda. Abasuubuzi bagamba nti kino kyongerwako okukangibwa kubanga bano baina ababatuma mu kifo kino. Bano banekoddeyo omukungu okuva maka gwa President Ian Gumisiriza gwe bagamba nti abasoloozaako ensimbi nga kw'otadde obbakanga kanga. Director wagenda alina ekibuuzo ky'abuuzizza wano. Kinsanyudde nnyo okubeera ng'abuuzizza bano nti muli bakozi ba KCC oba beegaanye mbu tetusi bakozi ba KCC abasolooza emisolo gino gye mulaba wano ku gundi. Sente ze musolooza muziteeka wa? Naffe ekyamazima kiri nti olwaleero tuli mu lufula naye sente zaffe ze batusoloozaako wano ekyuma ekyo mu kiraba buli nteyitawo esasula gumu kitundu naye tewaliiwo amanyi sente gwe gye ziraga kubanga mu KCC tunoonyereza nnyo tukoze okunoonyereza nga teziriiyo tunoonyereza mu bitongole bya gavumenti ebivunaanyizibwa ku butale teziriiyo tunoonyereza amateeka agafuga obutale kiki ekigenda mu maaso mu butale buli omu agamba nti awo obutale tetunatuuka kubeera nga tukola ki okulembeza obuliko olwaleero tebuvaayo mu bulambulukufu kiffe tukola nga bakundi tuli basolooza oba ffe tukwasaganya abantu wabula bajja buzzi ne batuwa ebiragiro ne batambula ne bagenda ne batuteerawo abasirikale okwagala okutiisatiisa abantu abavaayo okwogerako ku nsonga zaabwe ezibaluma n'olwekyo nsaba gavumenti ne pulezidenti Museveni Kaguta we. Ekyamazima kiri nti eno wansi gye wasindika abantu b'okujja okubeera nga batereeza obutale tebannatuukayo abantu bali mu kunyigirizibwa okw'ekitale nnyo ennyo. Omusolo omungi ssaako okubongeza ensimbi ezitali zimu nga tebasoose kwebuuzibwako ng'ate tebamanyi ensimbi zino zisoloozebwa gye zitwalibwa nayo nsonga y'amaanyi gye basimbyeko amannyo ku bisinga okubasoomooza. Kaliko mmita yaako eyamasannyaze naye baleeta mmita akayumba kamunga bakabanja wiiki emitwalo nga 810 gye bandeetedde mmita wali inamuna akayumba kafaanana ng'oku bandeetedde gundi biiru ng'eriko emitwalo 6 wiiki emu ate oba oganye okuzisasula oba ng'ogambye sinaba kuzifuna baagala kujja kukusibawo nnyumba yo. Kibwako obumu tetukkirizibwa kukuŋŋaana tetukkirizibwa kutuugira mukama omukulembeze n'atugamba nti avaayo n'atugamba nti akulira obutale mu Uganda yonna 84 naye ye kyalagidde kiba tekikubaganyizibwako birowoozo. Director wano wasinzidde n'ategeeza nga bwazze mu lufula eno kubanga bamuleetedde okusoomoozebwa okutali kumu bw'atyo n'ayagala yeesitukire mu mbeera ye yeesitukidde atanywa matabangufu. Wano kulaba tusobola kupulaninga tutya beta okubanga tugonjoola embeera zaffe ez'omubutale nga zigenda maaso bulungi. Ono asuubizza abasuubuzi okukola alipoota erimu ebizibu byabwe byonna etwalibwe kuba ekikwatako kubanga obutale buno bulina kuyamba bantu ba wansi. Nze nakulaba kiri ku ground mbuuzizza abamu mumwe bambulidde emisolo gye musasula njagala kulaba bali abasoloza emisolo nabyo bandage ku bitabo byabwe emisolo gye basasula n'emisolo gye giraga nzireyo nteeke wamu na biri bye nnina nkola analisisi yange ng'omuntu nzijemu report ekompeyaringa n'ebyo ebisalizo byetulina okukola okuva omukulembeze w'eggwanga awo wenaakomawo tubeere nga tuwogera bwogezi nnamba emu omusolo gwa guli tusasula ssente weziti.